thank you so much for subscribing and giving this video a like. Oli kuvike exclusive buterevu. Nkwebaza gwe wena aje kumira ku monitor nja kusaba edio jirekeyo tojituwa. Okay, olunaku olwalero ndino mu kuba TikTokers abakabi bwe njogera kuba TikTokers ekitibwa mbanga byekimu. Bwe ngamba ku YouTuber still ba comedian ku YouTube era still ekitibwa mbanga byekimu. Amumanya ebiseera ebisinga sitera kugaba bitibwa n'embimalayo eri abantu naye mpa omukisa omuntu oyo ne yeegabira ebitibwa bye. Asebo mukulu taata. Wanji munange. Ng'oli mwana muto ate oli musajja mukulu ebiti ebintu. Waliwo ebitundu ebimunga bikulu ebirala nga bito kati sitegedde gitundu kibyobuuzizza ebito n'ebikulu naye nga byonna kasavu kanyama. Ekyobukulu temuto kinangira nnyo kubeera namwe mujja kula ate era mujja kufa. Tachiruako. Namwe mujja kufa. Wa gwenyumya n'abantu go anyaga mioteke ebigambo. Wamataata omukulu omulungi gagadde nza sizo kubeera omusimu omwenkanya simidde ddala okubeerako naawe badde nkulaba badde nkuwulira owange kitondeka ne maliriza byenjogera badde nyakugolola mu nsobi kuba ogambo oli musimu bajja kulozo ogwensimbu ngambe thank you nsimye okubeerako n'omukulu ono Viki ono omukulu ono Viki bambi weebale kuleeta nga bantu abenjawulo lwakuba olwaleero olesemu omusajja ow'enjawulo ddala ddala ekitwakiteekakokiteeka ekyobukulu omwana omuto wange naye gwange ebigambo babuuza nze tewagambye nze kyalikugwe sinatuli kyonna muto naye nga mukaana bannange nnyina kye kyamugobya mumaka tuyomba waka nga tulwanira emmere okunaaba tayagala nja kukubira kuno gwe nja kukuba Viki njia kuba guno gwanani aba omaji mureke za ino soko ali mukwa owogana owogana bichi ole ku Viki exclusive butere obedda bayomba nete tunaba kuba manya yani bikakane emiko jina utula nyoko jijukira bulungi ndoza ngana tiro gen atenga ngoli ngoli mukigani ngoli manyira wano kulu njia kukuba kwe njira ne mama wogwe gwe Mama mukuru tata obadde kunzi. Ndi kugwe we yanjulira amanya aba. Amanya tata Chimbo wa 1990 mwena genocide ya Rwanda muzobote fe banazirwana kabadde okumulembe kumulembe. Tata Chimbo wa omusajja omukakamu owenja wulo owesimbwe ataina wa muluma wonna wonna okujja kalinze government eve ejeke eve emo mwasi etute. Etute etugulewe. Kwanyi ngira gambe eveko. Ah to binjogeza. Yafe. Yafe. Eve mochi. Omwasi etute. Mufunze byebyo. Omusajja gwe batabalira abakyala kuba n'abaana abatudde wano banneegomba. Sinasalawo okujja bampeweete. Abakezekeze. Tukatalaba ne bamala bamugana Viki. Abakolaki. Abakwata n'abatwala ku gundi waleri ku somero n'abayigiriza ebyo. Basomesa. Mwana wange yennyini. Olabye. Nze njagala nkubuulire ebintu ebyange tebigwa malojja. Nze ebyange ntambula nabyo. Era waka naweddeyo. Kakasa. Omukyala yano bakozi. Omukyala namukuba mizibu n'agenda ng'ali alinga akasaanyi amira emimondo alinga amira kapisozi. Kati ewaka oweddeyo. Mpeddeyo nze nakasambeera n'ensawo yange. Nembeera ne baga ne baga mwe muri buli kimu katujyo tubulire kiri mu nsawo bomazo kutweyanjulira tata Kibowa omutaba ni omuwolu kusatwe yanjulire oba tomuwa muwade dakike m 5 minutes 5 minutes ya dakike mwe yaje muwade amanyaga ngenze Kibowa babali amanyaga ngenze Kibowa teka ka 19 akanyinja lya bajjaja nze ndi wakati 1990 genocide rwa namzobo ato chinja basa ba musembere kakati ikakati ife obo twagala ku YouTube ogena no searching nda kakokoko kategeza Ndiyo kakola. Ate tujiri ya wama tubera kumukene rumu. Kale urumu tuwe olevi. Gangende Viki. Vichiki yoli mkwasa mamu guagwa. Mukene wakame mula ala asewan. Ndi mulo kole njogera mazimu. Njaku simula guagwa na guagwa wegende lezi. Gama magu tuli ya nkoko. Tuli ya nkoko.
Kati wogena ku YouTube oteka mtata chimbo wa comedy, ku no subscribing, ku Facebook oteka mtata chimbo wa comedy, ku TikTok mtata chimbo wa comedy, ku YouTube njize mtata chimbo wa comedy, ku Instagram. Instagram na weteka kwa tata chimbo wa komedi. Bulichimu, buli social media platform teka kwa tata chimbo wa komedi. Munaso nyoku ya ne tata wangono, omusi. Omusidamu. Salamu aliku. Hane mekene mele. Hane ni musio. Hane manyu, mani manyu. Saa kogira mazima, saa kogira mazima. Taki kangende katono nnyo bali tebaina kye bawulidde nange sina kye mpulidde wabula gwegwe njagala otubuli ekyowulidde tewali buzibu kangende kati lindako gwe taata mu maka abaana tobakuza na mpisa abaana bani nina omwana omwana tomukuziza na mpisa ate zirikwa za ataina zesabe nga bizigo mutaka nikomao omwana empisa zirina aina empisa empisa zirina kuna omwana woga mba kucha mpisa zirina nina zirina tata wambala yo alaka ajeleze fetube ranga wo feba sajja benyini nyini egwanga ino liyebali inze ligende maso feba sajja benyini nyini nyini beba ita enku echoto febu liri first sex ate fe master gabesona jinda ako we febyo na obotu mazeyo kakinzi wala festegede mzungu lupia wala 19 chichinjo gede chifunga before bigambo byo bifudala before swade swade mumpeo kanu kachika kanu ka master gago master kabu kasika lonje kuisa kumpeo kabu wemu kaleke master besho di kaleke Hey, akaka sembia yo. Hey, mana si katekete tika mwenye na unia bako gere. Noloza basinza. Hey, noloza wali mkutete. Tata chimbo. Munangi. Ogambie wako wede. Hey. Olese nju nkaru. Muwera mwe bia anangabi no. Abo naba gulide bulichakunya ni obala bemisa obali kusente zange. Banyu wabalia. Kainati yaba guluba tuwa. Banyu wabalia. Kakatu waka lokuba tegeza. Tituli no mkulu Vicky. Owensa sago wa manya. Tugudeko. Tuli mchifoti kazi. Tuli wa. One. Meeting point. Harzung. Tuli meeting point. Tuli mkujia kumita point. Wetuli wano. Wetuli. Omukulu wetuli. Omukulu Vicky netumugu wako. Gubade mkisa guamanyi nyo. Kakati guokula chari ye yunga. Tonda baku kujia kulaba kumukulu Vicky. Akuteke mama kamera ana. Ama kamera ana. Emu netunude kumza. Atomula enimu etunude kugwe. Msaje wama. Nenda letu. Bade kuchuza mbili. Bade mwenza si. Tuzi kama wangabu. Na yenga tugenda kujoga atenge byakabi bikajja Vicky nze njagala nkubulye tukwagala nnyo ate tukwenyumirizamu chetwagala kintu kimu togwa mumanyi akuwala nafe akufiti na mirempa nama ye bantu babulire live gamba bagambire kuno abagambe kubanze mtu wa manyira nnyo muwarava Level. Akagamukali level. Hey, basa agala kumanyira. Nze Vicky ndi mukowu. Nze nwanye entalo njagala nkubulire. Nwanye entalo. Entalo cheese. Omuntu bajanta nkula nze muta. Olwalere chandese ku meeting point. Meeting point. Tokateka munyo. Mbade nchulya bubulizi. Nene ngamba kanzi jene yagala. Ekifo ekikuza obutongo bado kadiye. Akatali genze ne tusasula na rongo mukeno ono kuba obudde bugenze. Abada kubanjiza? Muke bijatire satu banjiza mukene wa bisatu. Danso jeo. Batuulide. Bamazo biuli. Ate batuulira. Kale tubulire ko katini nyonga temuna genda kusasula na rongo. Okay. Yo kumusasula visa. Neda si visa mukene. Visa wange. We are proudly sponsored by Biva Organic basanga bako access building Rubaga Road. Gowe nasu alinda ko umwana ugenda musibula. Akansoke nzijukiza abantu bano. Tebagenda mu mwaka mupya nebirwadde byabwe bikadde. Abantu bayina ebirwadde ate twabifuna mu COVID. So Dr. Richard Senjobo musawo mukugwera ya wangu dene People's Choice Award okuva mu Biva Organic. Richard yajanja ba. Omumanyi. Richard yajanja oyombo. Ah, nzi nedda. Yamujanja bakabotongo. Owaye mukuru kabotongo ye wamanyi.
dagala bali netera kuveyo nempona nezo obujulizi bwensinga okuwera bwaluwo mulirwana wa fao kajimu eya genda woyo omwami nawo mumanyi biva eh biva awoni aba e bambi ajanja so nawe kankukole ogendo ofune dagala eritaina side effect eri obulambo dagala lya butonde access building rubaga road abasinge babuza abuzaneka stotuka ku nkulungo eye mmengo kati okwata ku lugudo lude Kampala ha nkulungo ya kabake mmengao okwata ku lugudo lude Kampala nga wakava ku mafuta agasoka bwoti okwata ko bwati abatuse tata chimbo otabula abawuliriza wama oha odda ku lugudo lude Kampala che kigambe kitufu anti gwali omudda ku ludda odda ku lude Kampala nga wakava ku mafuta agasoka mu luzungu je Twitter petrol station patwa eh patron echo no temu chitwala kati yao waliwo ekizimbe kiwanvu acha kisibwe na terrors chiliko access building kati ku ground floor jakubero laba abiva organic namba yawe yojolaba ku mukasige aka green ojakubo owonyeze abakubireko totuleyo ngo ine birwade mbera ne birwade mulo otagana oruma amanyo wenne migere oyine ntacha birwade kabotongo musujja oyinachi walwale nimu gende wo mukuru oyo akujanja biso bintu byo butonde anti yajanja biso butonde nene ni mubali andi ni mubali andi no za chikacha abwa tumuli ka bichi byo tambula nabyo musa otubute eh bintu byo tambula nabyo byo neneda bagende bugenzi ku tube yafe ya tata chimbo wakome youtube yanta eh kugundi yafe yo ogenda kubo bimanya kuba tubyanja ayo genda bunonyogo nonye tata chimbo wa tiktok oli ku youtube social media platform yo nata kamtata chimbo wakome teka mtata chimbo wa onyumirwe omuchala mulesto sitambula na ibine bifo byata kuleta mbana abanyirira habana abanyirira owe watanyirira ah atanyirira atewa abanyira nali mulese nasali mulese wan wangufe buli gwako atako anyirira kolo katenkera nalaba yo mulala twala twala muli obugwako nkutadde Virginia's the songwriter out ajesa era le kasuna pele katusibule ko pete tusibula ko ebanage mwe bale nyaba runja bakola banaza laba seza laba mama mwe naba tata bana bana basoma na tulo kude ko masomo gafa metia fenu chwa gara nyoko bebasata chimwa gena mononje ko youtube na instagram tiktok yo ngere twagara chigera kuzanyira mtu afa bakabye nyone kamera makabye vigiro gera story ko muli basaliota Kambigezeko webinne matemuseka Virginia's the songwriter out of genius productions don't forget to hit on us eh binji mweraba